Twagala okwogera okubawa ku ripooti wawe tutuuse mu kunoonyereza kw'obubbi obwatuuka ku mwami Honorable Eyongedde Ssegona. Mu kyo twagala okusooka okwebaza abasirikale baffe abeenyigira mu kunoonyereza kw'ensonga eno oluvannyuma lw'okuleetebwa ku poliisi ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno. Era abapoliisi oluvannyuma lw'okufuna amawulire gano batandikirawo okunoonyereza okwatuleetera okukwata abantu 4 okuli Nantongo Anet ngono n'emyaka 19 akola mu supermarket, Kibalya John Vianney onaina emyaka 2 ng'era akola mu by'amasannyalaze, Simwe Jovan ono nga ye kanaabe eyeenyigira mu bubbi bwa ssente zino directly nga kwotadde ne munne Migadde Emmanuel. Bano beenyigira mu bubbi buno naye ne basobola okukwatagana ne bano ababiri benjogedde waggulu okuba nti ne bagezaako okubuzaawo ezo ssente. Era nga ku maka agamu ge twasooka okugendako ekinaawa twasobola okufunayo miliyoni za shilingi za Uganda 35, ne tusobola okufuna miliyoni 5 mu kitundu ekirala kye bayita Kalagala ekisangibwa Empigi. Oluvannyuma lw'okubuuza bano ebibuuzo ne batulagira gye zaali miliyoni 5, so omugatte miliyoni 85 ze zaafunika, era nga twasobodde tukyagenda mu maaso n'enteekateeka ezozikwasa mu butongole nannyinizo, naye nga twagala okubeebaza olw'ekikolwa kino. Tuze ebintu bino bitera okubeerawo ku bantu bangi naye abantu abamu tebatera kuvaayo ku biroopa olw'okuba batya embeera emu oba endala gye batayinza kunnyonnyola, naye nga tubakubiriza nti obubbi bwonna bwe babukutuuseeko weeyanjule ku poliisi mu bwangu ddala, tusobole okuba nti tunoonya ssente zino we ziri. Osanga ssente zonna twandizifunye singa Honorable Member of Parliament yasobola okweyanjula ku poliisi mu bwangu ddala ng'akitegedde nti ssente zino zaali zibbiddwa. Naye kye twategeerako nti yasooka kunoonya bano abaami ng'akozesa bakama baabwe paka bwe yalemererwa n'ajja ku poliisi. So okunoonyereza kukyagenda mu maaso.